Yes, it's a good afternoon. How are you? Considering tomorrow bronze, my very quang a mweku mira kunero vibes media. A man yane dovos, agaba Francis, a kubo zako. Nate, tuliwa no, nairo vibes, zomwere zao. Orwarero, nzize okugamba. Ebintu omunana, yoina o consideringa, ngatona tanka business yonna. Business, what is a business? Omula yuzo kujita project, nenze njiise business. Mulungi andaba, bobanga gwe mulungi gwo kusoko kubera wano. Nsabo subscribing, kubanga tuine bintu bingi, byetuleta atenga bya makulu joli. It's okay na dala, waliwe chintu che tuita business idea. Business idea yeruwa. Nti, ngatona kula chintu chona, osoka okubera n'ekirowoozo. Then ekirowoozo ekyo n'okiteeka mu mutwe. Bw'omala okukiteeka mu mutwe n'okifumiitirizaako ekyo kibayita business idea. Tosobola kuva eri ng'olowooza ogenda kukola business just ng'ogudde bugwi. Oteekwa okuba nga oyina ekirooto oba oteekwa okuba nga oyina exactly ekintu ky'ogenda okukola. Business ezisinga zitandika. In fact, every year more than 1,000 business zitandika. Na ya hatu mwaka kugenda okugwa nga business tezikyaliwo. Omulungi andaba. Siri wakuba nti abantu babeera banafu. Naye wakuba nti ebirowoozo oba business zibaba balowooza okukola. Oluusi ebirowoozo oba idea. Ebanga yali tisinungamo. For example, osobola okugamba nti ngenda commercializing mu kusuula obutunda. Naye ne weerabira nti obutunda buli seasonal. Ne kitakuwa capacity erowooza nti obutunda buno singa buba tebuliiwo ngenda kukola ntya. Nti obutunda buno nina capacity estoweringa obutunda obw'okuprocessinga even in a dry season. So, nti business idea na tonal closure kola kintu chona. You come up with an idea. And chichi echikole idea. One, oino kubeda ne objective. Idea, mubeda mu objective. Zi mubeda mu goal, mubeda mu mission. Nti oluvanyuma lw'emyaka etaano, wogwe oyagala okweraba. Oluvanyuma lw'emyaka kumi, business oyagala kujiraba wa. Oyagala business eberenge fanana etya. For example, tandise hardware. Hardware yeyo oyagala mu bbanga lya myaka etaano ebenga ekoze etya. Omulasa ogamba nti yes, wadde ntandise hardware naye ate njagala mu myaka etaano, njagala mu myaka mukaaga mbeere nga nina branches ezisuka kweno. That is a business idea. Nti goal ekuyambako oku developing the small objectives. Mission ne vision zikuyamba okulaba wa ogenda okubeera mu kiseera ekyo, mu kiseera ekigere. That is an idea that comprises of a goal, a mission, a vision, objectives, then activities. Awo, bwetuvaawo, waliwo ekintu kye tuyita expertise oba knowledge. Ekintu ky'ogenda okukola okiyinako knowledge yenkana etya? Okitegeera muganda wange, ekintu ky'ogenda okukola okiyinako knowledge yenkana ki? Oyina obumanyirivu oba ogenda kupangisa ba consultants. Bw'oba ng'ogenda kupangisa ba consultants, then oyina okumanya cost yaabwe yenkana etya. Then gwe ne bw'oba nga oyina obumanyirivu ng'ekintu ky'ogenda okukola okiyinako experience oba okimanyi bulungi, byonna osobola okubimanya oba somehow somewhere weetaagako omuntu anaakuyamba. For example, oyinza okutandika business nga toli accountant naye ng'ojja kwetaagayo omuntu anaakola ki, anaakubalira ebitabo. Then awe tuva expertise ne tugenda ku kintu kye tuyita startup cost. Startup cost kino oba kiwandiise nga capital atandikirwako. Bantu bangi agenda mu business naye nga tamanyi muwendo gwa ssente mmeka ze yeetaaga okuba ng'atandikisa. Nze nno ngamba nti ekintu ekyo kibeera dangerous.
nandibadde sikiwagira omulundi n'ogumu, wabula nti di lw'omanya nti kati nina obusobozi, nina capacity, nina kosti eyokutandika, nina capacity eyokola ki eyokutandika. So n'ekyo ng'omala okukizuula, awo ng'omanya nti ogenda kugenda mu business eyo kye tulandise nga startup okutandikirako. Then era ngenda kugambako ekintu ekirala kyandibadde ekyokutaano, capital and finances. Yes, wali twalabye startup naye wano tutunuulidde ku capital ne finances. Capital ono osobola okumugerageranya mu bbanga nti ngenda kumala for example omwaka gumu nga nyinvestinga mweno business, kitegeeza nti there must be a source w'ogenda okujanga ssente zo. Kiyinza okufaanagana n'ekiri kye tuvuddeko ekya startup cost, but mainly ekyo kitunuulira okitunuuliza ku bunene ki bwe weetaaga okutandika. Naye kino this is now finances, tangible finances zoyina okuteekamu. Genda kumala bbanga ki nga nteekamu. So ekyo bw'omala okukimanya n'omanya nti ninawo ssente bweziti, katawo tugende mu maaso. Mpozi ekirala nsobola okugamba ku kintu kye bayita composition, nti gwe mu bintu byo by'olimu okukola, business gy'oyagala okukola etwala ki oba erimu biki. For example, nsobola okuba nga nina hardware naye ate mu hardware ngenda kubeeramu ne farm supplies materials. That is the composition of a business. Tusi kubeera na kifaananyi kinene nga kigazi naye ate nga temulimu, nga tokikutudde kutudde kulaba nti yes, I'm starting a hardware. Naye specifically kiki kye njagala mu hardware yange, kiki kye neetaaga at the moment. So ekyo nakyo composition kibeera kintu kikulu. Second last ate nga kiri important ye location w'ogenda okukolera ekintu kino. Ebiseera ebisinga tukola business nga tetukonsiderinze bifo ki. Eri bwe nali nkugamba mu NGOs nagamba nti no, waliwo projects nga zotolina nga tusobola kuzikolera mu. For example, bw'oba wakutandika a street kid project, tusobola kugitwala mu kyalo era ojagenda mu town awali ba street children. So ne business nazo bwe zityo, nti business gy'ogenda okukola involving gachi ba consumers baya basinga kubeera wa. So ekyo bw'omala okukiraba n'omanya nti no, kati business yange eno nja kugiteeka ku Bombo Road, business yange eno kangitwale embalala, business yange eno nti location one ekuyambako ku cost of production, nti olina okugenda awantu nga production yaawo teri nnyo expensive, nga tekiri nnyo much expensive. Cost of production ne customers, consumers, byonna ebyo bibeera bikulu okubikonsideringa, naye ng'ebyo bikonsideringa nga otunuulidde location wa w'ogenda okuteeka business eyo. Then kyenyinza okugamba ekisembayo ate nga nakyo kikulu, nti business gy'ogenda okukola weetaagamu abakozi. Ogenda kukola mugwe nga gwe weka oba weetaagako abantu abanaakuyamba. So nti bw'omala okutunuulira obunene bwa business n'omala okulaba composition ya business, kikukakatikako okuba nga omanya nti business eno gy'engenda okutandika neetaaga abakozi babiri. Bwe business eno gy'engenda okutandika for 1 year nsobola okugyekoleramu engeri gyetanageja mu nnyo, nemba nga buli kimu nsobola okukola ki okukyekolera. Yes, nja kukoowa naye ate nzija kuba nreducinze kuki ku expenditure. So nti in that period of 1 year kijja kuwa akaaganya okuyambako okuba ng'okola ki, okuba ng'ogenda mu maaso. So omulungi andaba nti ebintu ebyo bisoboka. Then weetaaga casual laborers, weetaaga oba abantu nga bayina technical know-how. Kati ebyo byonna omala okubitunuulira kiba kikuyambyeko nti at least
omanyi mukozi ki gwe weetaaga at the moment. Bw'omala okumanya omukozi gwe weetaaga, then n'okubagerekera ssente ze balina okuba nga bakola ki, ze balina okuba nga bafuna, kikuyambe okubalansinga wakati wa expenditure ne income. Omulungi andaba, nkwebaza okuba nga okyandaba subscribinga ku mukutu gwaffe guno Nile Vibes Media. Sinadde nga nsagaba Francis ku lwa business tips wano ku media. Subscribinga bwe gubanga gwe mulundi gwo ogusooka. Mwebale kubanga mundaba. Bye bye. Keep on, keep with us.